Mr. Kadama TV, kibaleko, wakale jwa tusake ingalo, usivyo tia kansubio, usivyo bulungi. Muna kakati Mr. Kadama TV, onomwana asaba kumagezi. Era wibale nyo, wibale kutuya amba na ye. Office ya maze, nekubira boss wa este simu. Kakati wea mkubide simu. Nebamuwa oba na kubiri nebamugamba esa mukomyo wa office era wa office nebamusaba tuwo mwana otuogere naye mwana nayo gane wa office kakati nebagamba boss we mukomyo ku office boss we nakiriza bulungi alwakiriza teyadamu kumutwala teyamutute yaganye Buna mugamba sige na kutu wala ku office, ngena kuza ye Uganda. Bumwana na mugamba, it's fine, nzizayo wa, nzizayo Uganda. Kati ate na mugamba sige na kuza ye, kuwa wana wajia kore miyake vili, wasaini nge miyake vili. Na yo do mtu ya saini nge miyake vili, nga mumu tulukunya. Echo kulia, mwana weza kutie, weza kuchai. Chai. Kakati, omwana na abuza kolatia. Kubale meredwa. Omusajja yaganye okumutwala ku office yaganye. Kati esa nalabangaki anyigirizibwa bamutulugunya eno bali kumukuba eno bakola ki nagamba kati nkoze nki. Netumugamba naye kati naffe ngaffe tetuna kye tugenda kola ki kola. Wabula duka ku polisi kubane office yali amugambye ko ndi duka ku polisi tuje tukukimire wa tuje tukukimire ku office. Kakati esa naduka ku polisi. Taina sente, taina simukadi ye bajigadi, tosobola okuba, tosobola okola ki. Oba bakikola batya simukadi ye simanyi. Kakati, esa naduka paka ku polisi. Polisi nemusaba namba ya office. Esa nabo namba ya office. Kakati, nebogani office, nti mujye mukime ono omwana. Office nabagamba tuli kujja, tugenda kujja tukola ekitu mukime. Ate office nekubira bosi we. Office we kubide bosi we. Bose nagenda ku polisi. Polisi nalagira omusajja nti mumutwale omwana mumutwale direct paka wa paka ku office. Je mumutwala ku office na omusajja nakiza nagamba okay ndi kumutwala. Akadama TV bitusobedde omusajja lwamutusisa ku kubo nalimbo na omwana ngali mu motoka juka bali mu motoka babiri namugamba nerabire national ID. Kansoke ngenda wakankola chinchi me national ID. Musajja bamutuzize waka yamujeko buli kimu ensawo ye bajimujeko ne kazi zona era gamasigaza nike mu ebadde ku mubiri n'olugwe babadde ayambadde naye buli kimu omusajja yamujeko ensawo yamujeko buli kimu wifi bajimujeko naye lwakuba alina ka app kawadde akozesa oba bakayita batya app eyo ekirizako neberako online like 5 minutes never ko Tapo ya vera ku online 5 minutes, maybe over 10 minutes, over 5 minutes like that. Never ko. Na yu mwana gamba ya gala kutoloka. Kuba alama ngembele, obulamu webu nyigirizibwa nyonyonyonyo. Katisimanya magazi gomwa misaka damativo. Mwano na atoloke. Daladala office, neba kubira office ya sima, te office ne kubira boss we. Chifogendo kuja yu mwana, ati neba sindika boss wewe njini. Kato msajo mwana alia bamuje ku wifi. Apa kukika muyamba kuolusa kumawa kumachao na vila kubanga dakanga meka. Nasa nga message nga kusindi kile na umana bambi alimumbele mbi. Yara kato umana cha aloza. Aloza kutoloka. Kubaga amba nitasa ula mubu wange. Kubaga office ganyo kufayo kunyamba. Neta batu wa obuinza okukola chi. Amagezi gatubuze. Amagezi gatubuze. Singane office ya njini. Singe teka umanyo kuwe simu kupolisi to mwana kwa mwaweleza chana wa kutuka. Ketuna mula bako. Kwa ba nebawele njyo kuwe simu nga bakupira bosi wono mwani simu to mwana aliwa. Bako wa mkuwa de kupolisi omulete tetumulaba. Na hende ofisi mwe siri ise tokuwa kuwa teba mkupira nga kwa simu. Musajja mjeko bulichimu kato mwana alia uja aloza kati kutoloka. Mr. Kadama TV katakola atia magazi chiku umuwa bambi. Bamuwe ku magezi kuba mwana ali mu mbeera embi bambi tusaba ku magezi akoleete ddala ono mwana atoloke.
amwanu na atolokwe akolate kuba watasabula muwe akolatia kuba ofise eganye kati tebamukubiranga kesimu mwana bamuje ko buli kimu kumubira inanike muyoka kumubiri kwe batuwe kumagezi basobola tuwa kumagezi ba mwana na kolatia atoloke over.